Amanya nze Habat Sebuliba gera ndi memba wa ASU chigwa chitya Association Saloons and Spa in Uganda olwalero no nsinzidde no munyonyo jenfunye saloon yemu mwengendo ku demonstratingira saloon chechi ebimeberamu byebitya babitereka batya tukuma tutyo buyonjo chichi che tugendo chusa bichi ebichuse bichi betugendo okutereza okutambulya ku mutindo ogwa COVID-19 amateeka agaliwo. Wena ndaba nawe ampuliriza nsaba wegendereze owulirize olabe bichi betugendo okukola obeko kyoyiga katika nkutwale ku Joy and More olabe ekisinga kaawo.